Kakati endwadde z'ekikaba ezisigibwa okuva ku muntu omu okudda ku mulala nga bayita mu kikolo eky'okwegatta oyinza okugamba nti ziwanise abiri nga nkazalujja mu ggwanga lati Uganda era embeera eno yewaliriza omusasi waffe Henry Mugenyi okunoonya abakugu okunnyonnyola ebikira ku bino ku ndwadde zino abasinga ze batasaaya abasinga ze basaagiramu ate nga namutta zennyini. Endwadde z'ekikaba zitambula okuva ku muntu omu okudda ku mulala singa omuntu yeegatta n'alina obulwadde obwo. Obuuka obutambuza endwadde zino obutono nnyo nga n'omuntu tasobola kubulaba n'amaaso amakalu okuleka ng'akozesezza ebyuma ebikebera obuwuka obusirikitu. Ezimu ku ndwadde zino nkuliko enziku abedda bwe bayita ng'obulwadde bw'abazira, siriimu n'endala nnyingi wabula nga zino ze zisinga okubweza omutawaana. Enziku wano bumanyiddwa ng'obulwadde bw'abazira. Obulwadde obuzibikira oluseke olufulumiramu omusulo. Obulwadde obuleetera omuntu okubeera nga atonya oba ng'avaamu amazzi agatali ga bulijjo ate n'okulumizibwa mu bitundu by'ebyekyama. Obumu obulwadde obwokubiri tulina mu bwe bayita kabootongo. Kabootongo bulwadde obusiifu butatera kulaga bubonero mu muntu. Oluusi butandika ng'ebbwa eritaluma, oluusi ebbwa ne limaana erivaawo nga terijjanjabiddwa naye tekitegeeza nti akawuka kaba kakuvuddemu. Obulwadde buyinza okuba nga bukyakulimu bw'oba obugaba. Olwo omuntu akwatiddwa obulwadde bw'ekikaba biki by'alina okulabirako ne waba tagenze mu ddwaliro kakasa nti nabe yamukutte dda. Abantu abamu bwe mba nkwesiza kabootongo bafuna amabwa mu bitundu byabwe eby'ekyama. Bw'olaba ebbwa mu bitundu bye eby'ekyama ako kamu ku bubonero akateekeddwa okuzibula amaaso okwebuuza nti iki ki ekintawaanya. Bw'oba ng'ofunyemu butuututu olaba ofunye obutuututu osiibwa ovaamu amazzi agatali ga bulijjo oyinza n'okuba ng'olumizibwa bitundu by'ebyekyama mu ze bayita ensigo zaffe eza wansi basajja. Obwo bumu ku bubonero obuteekeddwa okulabula nti nnyinza okuba nga nnina obulwadde obw'ekikaba. Obulwadde bw'ekikaba busa abantu bangi wano mu Uganda so nga n'abalala bangi babuuse nabwo wadde nga tewaliwo ebibalo bya nkalakkalira biraga kino mu nsi yattu. Wabula mu nsi yonna abantu abasoba mu kakadde kamu be bakwatibwa obulwadde buno buli lunaku naye ng'omuntu era asobola okubwewala. So tusobola okwegemesa kubanga eddagala bwe liri. Tusobola okukozesa akapiira okwekuuma endwadde zino. Tusobola okwewalira ddala ebikulu eby'okwegatta kye bayita abstinence ne tutabibeeramu. So ng'ate n'okwegeziwaza kikulu okugendako mu ddwaliro ne ba screening ne bategeera ng'obulwadde buno bwakajja kituyamba nnyo kubanga bwe bujjanjabibwa nga bwakabaawo chances ez'okuwonako n'obutagenda mu biyinza kuvaamu nga si birungi zibeera waggulu. Henry Mugenyi, NBS Amasengeje.